Nze tongalirako siriimu wo. Genda omire eddagala lyo. Gwe kisiraani gwe njagala onzigye mu kamwa gwe kyana kya malaaya Tamale Junior. Oyo siriimu akuvunjisizza wenna n'emba zikuguddemu. Bameka b'osize siriimu mu industry gwe singa okyayogera. Ebyo by'olaba ebikutuukako kikyali kituuza. Kikyali kituuza. Abantu balina akamwa akabi. Abantu balina amannya ag'okukuuma. Weesonyiwa amannya g'abantu. Va ku bantu. Genosale n'akayamba n'akawa eddagala. Si yakuwa otegeke enkuuka ggwe. Abitex singa okyatula mu bantu singa si Genosale kuwa ssente za ddagala. Sijja kuteekamu mpisa sinze nakuzaala kuba n'abaakuzaala kirabika baakulemererwa. Tamale Mirundi Junior afa ki ne Abitex? Omwana ono yakava ku accident, ensonga eziri ku internet g'amazima olemwa. Abitex ate nno Abitex naye yayiga okwogerera ddala. Ngezo tunnamuko mu buvidiyo buyisayisaamu nga Abitex ssebo atokomokera ddala omugambo. Kwegamba olaba asobola oyimira mu Tamale Mirundi Junior omutokomosi w'omugambo. That means naawe n'obeera mutokomosi kituufu. Naye ki exactly ekibatta banene ababiri? Kankutereko akatambi kanene tomanya naawe ensonga onoogifuna naye abasajja beetwala. Musajja na musajja naye netwala gye beetwalamu muga Katonda olemwa. Mukwano nawonye. Back in action. Pulani Malibu nkomyewo. Buli eyanvuma nga siriiwo. Buli eyanvuma. Nsookera ku ggwe Abitex mulambo gwe. Nzijaako siriimu wo. Nzijaako siriimu wo kasajja ggwe. Linda kompone. Ojja kumbulira oba wali wampola. Aliana Ssebunya ne Winnie wa mami. Bawala mmwe mulabika mmwe abandoze. Leeta essimu yange. Ever since baana mmwe we nabakyawa, I have got problems. Nze tongalirako siriimu wo. Genda omire eddagala lyo. Gwe kisiraani gwe njagala onzigye mu kamwa gwe kyana kya malaaya Tamale Junior. Oyo siriimu akuvunjisizza wenna n'emba zikuguddemu. Bameka b'osize siriimu mu industry gwe singa okyayogera. Ebyo by'olaba ebikutuukako kikyali kituuza. Kikyali kituuza. Abantu balina akamwa akabi. Abantu balina amannya ag'okukuuma. Weesonyiwa amannya g'abantu. Va ku bantu. Genosale n'akayamba n'akawa eddagala. Si yakuwa otegeke enkuuka ggwe. Abitex singa okyatula mu bantu singa si Genosale kuwa ssente za ddagala. Sijja kuteekamu mpisa sinze nakuzaala kuba n'abaakuzaala kirabika baakulemererwa. Naye bwe baba nga baakulemererwa ensi egenda kukusasula, ensi egenda kugunjula. Fuma otya buli muntu n'ovuma omuntu ku Mmande n'oku Mmande n'ovuma omuntu n'ovuma omuntu ku Lwokubiri gwe gwana. Konna kaweddewuko n'obuuso bukalyanga enkima. Akaddawo kamanyiira omwana w'omuntu. Gwe gwana ggwe. Ogwo gwana ggwe. Gwe guTamale Junior ggwe. Ogenda kuntegeera nti tebamanyiira. Ogenda kutegeera ovumye omulambo, omulambo gutambula zakatambi emabega. Ate Mukama Katonda yalwana entalo zange. Yanvumanga omulambo, yanvumanga omulambo gutambula ali mu ntaana ya ku nsi. Gozzeeko. Si papa si yasooka kubinvuma ebyo. Nze Mukama Katonda yalwana entalo, yanvuma omulambo gutambula. Naye omulambo gwavuma ogutambula guli ku nsi guyinaayina. Ali mu ntaana ya ku nsi. Gwe Tamale Mirundi Junior. Erinnya Abitex. Erinnya Abitex kirooto kya ntiisa eri omuntu alimanyiira. Gwe tomanyiira gwe Abitex osobola okuyisaamu empi. Maama wa Tamale Mirundi buulirira ekizizingiri kyo. Buulirira ekizizingiri kyo kive ku bantu. Gwe Maama Junior buulirira ekyana kyo kive ku bantu. Buulirira ekisiraani kyo kive ku bantu. Maama Junior buulirira ekisiraani kye kizizingiri kyo kive ku bantu. Ku bbaawo tetwakunenya kuba kitaawe yafa agudde eddalu. Ate ebyamusula eddalu ebyamufuula ng'omugu w'eddalu bikolimo. Ebyafuula Tamale Mirundi n'afa ng'ekisiraani N'afa ng'ekyenyinyalwa. Bikolimo by'abantu. Oyo twamuleka asiriwalire ku bantu. Ono omwana wo tetugenda muleka. Ku bintu bibiri, bana batagenze mu ntaana, mulinde mu kkomera. Buulirira ekyana kyo. Kabera wa Genosale Kasitami. Bwagaana okukola myaka gyabwe busiiba mu masabo. Era bwe kalogaali emisi. Gwe mukyala Tamale Namwandu Tamale Mirundi, buulirira ekyana kyo. Buulirira ekyana kyo kive ku bantu. Ever since we navudde mu ddwaliro, Ariana Ssebunya ne Winnie wa Mami, bawala mmwe mulabika mmwe abandoze. Leeta essimu yange. Ever since baana mmwe we nabakyawa, I have got problems. Oyo alabika Ariana ne Winnie wa Mami. Eriwa iPhone. iPhone yange ye yasooka okugwa. Olaba. Nfunye ebizibu omwezi oguno. Naye nga Ariana Ssebunya ne Winnie wa Mami. Hey. Nga muli bangi. Ever since we navudde mu ddwaliro, Ariana Ssebunya ne Winnie wa Mami, bawala mmwe mulabika mmwe abandoze. Leeta essimu yange. Ever since baana mmwe we nabakyawa, I have got problems. Oyo alabika Ariana ne Winnie wa Mami. Eriwa iPhone. iPhone yange ye yasooka okugwa. Olaba. Nfunye ebizibu omwezi oguno. Naye nga Ariana Ssebunya ne Winnie wa Mami. Hey. Nga muli bangi.